Kali, nkulamusi zako, uliotia ubulambu gamba butia, agange nze waswa Emmanuel, katusubile mulibulunji nyo, mwebele kubela yo, bivo gani access building, lubaga rodi, ye kuwasaganya, ebyobu janjabi, keno mkubile koka simu, okuwasaganya na ye. Kanoka story, tukanyumia mbu nyumia, enamba biba njibaji kuzari kuskuri niya wansebe dao, mkubile ko, you have a discussion, with that gentleman, musoro kubanga ate ofuna obujanjabi obusinga ku kiwandi badde olowooza. Enamba biva bwe lyawo. Kakati, twakola ku nsonga za omulenzi ono, mukwano gwammwe ennyo bamuyita, mukwano gwammwe ono bamuyita Godfrey. Ebya Godfrey byabadde bizibu nnyo. Era mwasindise message nnyingi mwali yakitinze nnyo. Naye kati, this is my conclusion, not a conclusion, neka njogere ku nsonga ya Godfrey. Mutegere, kwa mbanji mwabade mungamba, ema sonyua, ema sonyua, ema muomu kisogo kubiri, ema kulaboti. Nja kusoma kwa kumesajia ziza mwe, wanumpura mpura. Mesajia ziza mwina kusoma nga, butu kubaganye viruzu. Nama mumburi jitara, ino, kati, tuwa kwa nsonga ya Godfrey mwajida bie. Nebi yavu demu, Godfrey yavu deyo, na atuwe changirako. The fact is Godfrey yada tulimba. Mbahuli na mazima. Hautuja kutuka. Nyeze kama mbahuli ni what I think. Nature numie. Aba singa muanda vye ngandi musungu. Baze waze ndi mkambwe, echo mbahuli na mazima. Ndi muntu mulamu, na yate ndi mkambwe nyo. That's my nature. Yomaifa pasuda ndituba bangu. Mwa basuda ni obukambwe bwatusuka kati obukambwe bwange mwa basuda ni wali mchuwa. Though we are very good people. Abasuda ni abana Uganda. Banje sigamu basuda ni chiba sanyusa. Ekisoboka ekyasinze okunyiza kyabadde kimu. Omukutu guno nange nammwe tuguzimbye okumala akaseera. Banje mundabye okuva eri ku lifestyle. Bili kumi na mwenda, utuwa tanikilo kule bitu ya YouTube. Mbade mu YouTube, bili kumi na mwenda, nembida mbili ya vili. Nembida mbili ya vili mugumu. Nentambula, okutuka ano wetuli. Miaka esatu, we are on this road moving. Ebitu ya internet sibi yangu, yedina katono. Tuine mvyo minji nyo. Omkutu guno, tukwe sanga platform. Okwe ya ambidako, okuyamba gana. Era banji betu yamba. Simu chari temu ka, but omukutu gwange, I will agree with you, nti nze waso ema, chani bayange, siganye, nze mana jitandika o. Niwe mano jitandika, chani fuka ya abantu, iba ya public. Nze maji manajinga, on behalf of the public. Abu, mwabe wayo, ni munteka mwe sige wa mwe. Mkwa weleza maulide, mukuba kutila investigations mu community, mukuba laga ebyo bimwagala okumanya nebyo bakwatako lye dimu lye nina. Being on YouTube, this is my job. Omwana oyo bwayo na channel eno ekisoka abayo nonyo mulimu gwange kuno ku YouTube kwendya kwenfuna omusaala kwenerabirira kwendabirira n'abasigadde n'abalala kwekolera business zake n'ebirala bitukwatako nga bulijjo. Kati abantu ngono bwavayo najja naita amapati ge amalage no bujegabo na mundeta ko basi mtegera. He is spoiling my job. Wachagede kuno kwetu kolera ebintu byenja ulu. Abantu banji bakoza platform eno oba bakutukulagana nabo okuba tusako ebatamanyi tetukoma kugaba bigaba byambi tetukoma kukola bakozi maulire ga bulijjo gatoge mulaba. Wabula, this is a platform kwetu isa ebintu bingi ebiyamba abantu fena. This is a connection eyabatalina n'abalina. Abavu oba bali mu mbeera embi abalwadde abanoonya obuyambi bajja kujja ku internet kuno ku channel bafuneko obuyambi bakwatagane namu abalina mu bayambe kuno kwe bayisa ab'ebyobulamu abasawo kwe bayita babiva ne batuusa kumwe ki obujjanjabi. Abagalo gende bwe okunonya beta emirimu emirungi muyita kuno ku channel ne batuusa ku mirimu emituufu ne mufuna sente. Kitegeeza omuntu ng'ono atamanyi kigenda maaso eyenoonyeza ebibye
I know Gongo Butole Tore is coming to spoil project fine to gata. Obetu yamba. Buli omu ya manchi hafu na ku YouTube kuno. Zanyizo kuwa mfuna ko senti. No mlimu. Gwandaba, oba gwa flowinga. Ofuna ko information. Ofuna ke sanyu. Ntibwe nkole mbozi na yukusanyu sa, you pass your time. Bwekola mauli de, negaba marunji, you get it. Noga kusanyu sa. Bwekole bitambula, bitambula. Noge na masu. Oshitake de bulunji nyo. Sono lwecho, ndi. Buli omu ya manchi hafu na. Ku network ya fije tulikeno ya YouTube omulenzi ono abanzi mangambe muto ku miaka 19 fenga twa tutegera lwaki bote bategera at 19 nali ntegera nnyo nokusinga ekidala obonfuna bulungi nnyo yera kitategera bema mugamba ati mwana muto yaje wa magezi agaze okutulimba ku internet mumanya magezi yagajjaku engeri mvuko na jiyaruka mwembozi ye najiruka from the beginning atini tutu de kuinterview tunyumya oyo mtu abamto yayogere mbozi ngataina wafu okujaka wafu walimu ze nalabawo ndakwa ne nsirika kadat bebe tu sacrificing omvuko no yatulimba mu makatiga story nyinawe nalaba anti alimbi ne yine nchibusa amaso kulwa okuba nali tunulide mbera jiyalimu safa nyo kuwaja avudde chovera basamuganya nyo kogera kubikwatagana nachi na familia yili jayogerako yali mtulugunya na warowe nabuka we na we mtu singa bade mchaso kula interview ni nyinawe natuka ne stachi wa nyobu like i know yangambira wali we yafukira mu makati go kuba nyina wa afira we mbozi ya nyina okufeyo tiyagatta tiyali clear mulunji ah usimana nene miaka miezi musavu usimana nene miaka musavu i know yogere ndu bitu otebikwatagana nenda banga benamubuze nyanja kole nsobi ni mureka nembukawo nemfokasinga kukirala kakati tumwa de platform muvude mumukiriza mumuyambi okitegera bwatu udisa wata udisiza ema aba udisiza mwena wamufuna bulungi nyo soka jo jiyaja magazo okuja na nimba kitegeza simu to ngayo made mugamba areta ba musiru aba mugezi oli otya nje nsivuga mbuti yesimu obulamu bulungi namu bulungi sebu ndabo oli muto nyo oli ne myaka emeka Nemi ya kumi na muenda sebu. Okay. Mm. Tuli kuzeba ita community stories. Charity stories. Tunyu miyakubula mbu waba. Tunenge jebu tambula mu. Mbaiba na Uganda vizu baina vinji nyo njini dala. Omvubu kwa ono gwemba letede. Embozi etandikira mu kubanti. Mama we. Yatibwa eyali bossi we. Wenjaga tusimbule. Oli nemi ya kemika. Nemi ya kumi na muenda sebu. Kumi na muenda. Mama ojali? Mama angetaliwa. Okay, kani mchubuza nga chigende dide? Yes, sir. Mama o yafati? Yafachi? Mama angibamu wabutua? Mama angokufa. Na ye guo mwaka simanyi kubanga yafandi muto. Na ine miaka msambu. Mama o yafira. Na ye mkaza ate ya muta. Ye yantu aleuwe ni mkorela. Mama o yafira wa ine miaka msambu. Yes, sir. Bali miaka kumine bidi ukude. Mwaka chitekeza yafanga kumi bidi yao. Kumi bidi mkumi yao. Okay, je nti nga sembogasi. Ogambye nti waine miaka musanvu mama wange afa. Yes, sir. Miaka musanvu eji wali luddawa. Miaka musanvu twali mukono. Mama yali aweleza mu chachi ya kibawera otuke na suti. Chachi ye kibati obogirengera abo. Yes. Mama we yafira. Yali muweleza mu kifecho na ngembera baba amogea kwa gembera ti yali iki. Nunji. Mama ji yabiranga mu. Yali nga mwavu. Nenga umu pastor nyini ya mutembeza mchifecho ya mugamba vila wu urabidiro mwana wu na nafe tukusuza mchaji pastor yani pastor yu bale mta mkulumako mkulumako ila chali wu ozali wana abana mamika nzi hati kati nzi mama ange yafana iba numa unumukazi gwemba dempitanga mama baba ganda bange bade gyebali nganze mbatri mbalaga nga baganda bange nga yo mukyala nsusula mu mama wo toyi nakija kubuza nto mbanya kumanya nyo family yo jova mama wo wazali bo mwana omu family eri ruddawa family yange sijimanyi na iba na bankuza bo manyi weri jaga tusoko tusimbulira wenyini kubulamu bwa mu church wanani kukutegera ngambira mu church Mama we yafira omwami omukyalo yennyini na antu ale uwe. Bwe yantu ale uwe nemberawo nenga ere neyisa jandaga mbajulira nsusula mu baana be
Ningamba, awo ntandise otegeera tegeeramu. Ningamba, maama, ansosola waati, kyekyaki. Naye nga ngamba, oli muddu wano wajja ku oli muddu nemmera nangira. Nina kesa tegedde kati. Maama oyo yafa emyaka 7 era kiwakitegeera. Ye kati wafa omukyala n'akutwala. Wati wamanya akontu si wa kikaakyo. Nyanza kukizuula wano nga nangidde. Ng'okuze. Nga nkuze. Okay, kati bakutwala. Maama oyo yantwala. Nga mbeerewe nga mukolera emirimu, ngeera lujja, nfumba, njoza engoye, buli kimu nkikola. Naye era nga mboola, nga tanzikiriza kuwummulamu. Wangamba oli muddu, kola, oli muddu, olina okukola, kola, oli muddu, oli muddu. Abaddu balina okukola, tebatuula. Nga bato bange bangamba, naye maama amukola ky'okutuuka ku ssente bw'eti okubeera ng'akukyunya waati. Naye mugamba nze maama nkimanyi alina obusungu ku mutima. Nze ngenda kukola ebikola ki? Ebimusanyusa. Nali nkolanga nga ntunda amata namugamba mami osiimye nga ngamba siina byensiimye okyali muddu okyalina okukola nga ku kisinzira naye oba ofumbye namugamba mami osiimye byenfumbye sisiimye omuddu tebamusiima maama nga yakugamba yes oyo omukyala mwangabe yandi amanyage amanyage bamuyita Agnes mwabeeranga twabeeranga mukono na suuti Kati obulamu bwe mwabeerangamu ntemera mu nakulu lwakeranga lutya obulamu bwe nabeerangamu neegombanga nnyo bannanga okubeeranga bo bandekange wakanga bagenda ku ssomero naye nze ati ne ssoma obulamu nebeeranga bunzitowera njagala nsiigireyo kuba wamala ennaku emyaka mingi naye nsiigira muntu bwe nakeeranga ku matya nakeeranga ku kino gyebwazibanga bwe buti wenjagala ntemeremu awo bwe nakeeranga ku makya nakeryanga mu mbizi saawa mmeka saawa zaalinga 11 nakerya mu mbizi ez'oku makya 11 embizi zaalinga 10 nga kigundi kiyumba nga kiriko buliti nga bakigira buliti nga nkeera ku makya n'enzuwa kyakyo n'enziteramu amalagala n'enziteramu amazzi n'enzirongoosa obukyafu bwazo Kwenye namaliriza ne nkwata ebintu nga kyayiwa omuto kwali mutaddeko ku sigiri ne nkwata ebintu n'enjoza ye nga mami ye ate ye aba atambudde agenze emirimu gye mirala ng'agindekedde naye ng'emirimu gyandekedde atasanga sigimaze kugenda kuba lutalo bwekikiro obwatu wange ekyeggulo walyanga bulungi nabo era nga bo envazi bayinza okuwa ekikopo ky'ebijanjaalo eki nga kyebagambye ky'ogenda olyako ekiro n'ekyeggulo ne kumakya ku kyayi ekikopo ky'ebijanjaalo Nga tekuli mmere? Emmere ebaako. Ofumba lumu. Okay, gwe gamba? Nva zange. Nanzi. Emmere yo temwagigabananga nabo? N'eyawamu? Eddala. Nze kye nsyasinganga okunnuma. Nga ngamba nkoledde maama byonna. Naye tansiima. Ng'ekigambo omuddu kyankosanga nnyo ne mukomba box. Ng'olumu abagenyi bayinza okujja nga baganda be. Bo baba banjagaanaga. Temusitula muddu. Muveeko. Temusitula nga yinza okunfulumya mu nnyumba. Nanga bagenda otule kwanza nali nsula nga mufumbiro. Off camera oyina bye gwe wangambye. Wenjanya tugende. Wagambye nti bwakizuula nga omukyala oyo yatta maama we. Wabala otegeeza mukyala ki? Omukyala yatta maama yuyo yennyini gwe nkunyumiza eyanuza. Wabimanya otya? Omukyala baali bamuyita Rusi. Ani? Omukyala w'oku kyalo. Kati kola olunaku ndyoka nkola yali nga tunyumyanga ne yansanga ndinamunywe nga nsogola mmere omukyala oyo bwe yansanga n'ambuuza godi waki okaaba ne mugamba maama nkoze kwa bonna nze nali mbayitanga maama b'oku kyalo nambayita omukulu mwange ekitiibwa ki era kyo nkimuwera ddala naye era nkuyita anko kitegeera ne mugamba mami ndaba ono maama alabika si yakola kinaŋŋamba nali nayagala ddo kikugamba naye ng'omukyala atukangakanga naŋŋamba siye maama wo tomuyinaako luganda baali baweereza ku kyaki na musumba we yagamba ani agenda osobola okukuza omwana ono n'alyoka akutwala omukyala n'alyoka akutwala kuze iye yagamba agenda kusobola okukuza kubanga yaluka emboozi n'agitakwevuza esobola kuluka emboozi efaana bwetyo nyinza okwaga magezi sigalina yagiruka Nato nyonyo tubitegeera. Oba nfuna. Kati nembeera critical enough. Ne mugamba jangu tugende ndabeko ku bijja bya bajjajjaabo gibyo ngamba. Nze nabi mugamba ati kangene mbirabeko ne mama maje bamuzika. It was a mission. Nenjagala kutuuka ku ground kukakasa bya ngamba. Oba nfuna bulungi nyo.
then you usanga muongere mu muyambi nga mungi dokutegera yani nenja kuleka omukulu omulambo lukufu ndio mvuko no tumutusiza ku ground gwa mtu walo twale chomanyi kubanze mbonye bonye ne bafandazi mfunye obuzibu wakati wa fanda abateka mu sente mwe nabo bemba wa fanda avano mutima gwe mulungi nakuwa sente oba nakwata omuntu namuyamba mumbera jaba muyambide ni batukewe ni batuko kulwanagana nengo omuntu gwo mwaddo mwavu oba abade ne bizibu yalesa akavyu agenda kumaliza question mark sona zidda kugwe kati bomaliza ngo recommend za abantu buli recommending omuntu nako disappointing olumwa olumwa nyo kubanga abera se credibility ye maso goyo bafanda ziba no tebena ti batuwagaza fee omuntu aleta sente ziyamba abantu abataina njja kumuteka munye kitibo okusinga gwazi kimye kubanga bafanda zao bebamuze bamanyi nina abantu bemanyinga a sponsorization ze tukola mwaka ku mwaka bafanda zao bebawise before sente bebampa sente bebabuli muntu sente gomanyi bebamu abantu batuyamba tebachuka zichenano chenazo okuzula omuntu akwade milioni ze 2 bemuntu aja 5 ye muntu yomi agenda kuzuwa SB4. There are 10 people. Oshitagena. Kati bebantu bakona communicating nabo buli kaseera. Buluno bidango balumya. Bagenda kunyiga, ebo malo kunyiga. They will not help you again. Tebagenda kuyamba abantu batakola ki? Bataina. So kati abantu ngono temusola kuwa muntu mwaganya nga Godfrey. Ajja chankala nye project je tukola. Ekyo sinza kukiganya. Nabade nyino okumwamba ushinga muli mbeera babuli na mazima. Oyo tebamugamba tenya nangeri okusatuze kavuyo. Tiyali manya yaloza ndize wa Suleiman we lina bila kumanya. Ndio mtu wagenda kutinkula. Nze bya ntalo nze kavuyo. Obo tegera. Kati omuntu ngoyo. So I was so annoyed. Nempulira ngo busungu bunuma because nganda bagenda kutta project yetukola. Ombuda. Tamanyi mwemgamuga mubala munga amati mwana mtu. Amagazi yagajiwa omuntu okuliko ndinga voice note fana ko bwetu eyo ya mwana mtu footage ni ate encha ngenda kusimba ngenda kubanika mulira ngenda kubanika bachusa atya footage atali mutufu wachi tibatu sa footage omukazi yaganye mwenyini okukola chi interview mulira nabagame muje muje konze interview madamu abaganye kunja okujja ko interview baze mugamba tugenda kafo jingane bati satisa kati ngende cha kugenda nja ku radio ngenda kubanika bajja kakasa oli ya madamu zeni nobula munine nine nakuyanga ku mutima bade bantu satiso kunkubira mbotagira bino bigendo bibitu bibigenda kufa tekyali mtu wadda nkubira because erecho na kitadenzi abagami mukaditing mukajiyo nga bamaze ke mirembe nene jusa abadde ku chachinga nne mirembe jange sigana dembo na abona lwaki bafojinga guni enfu kati YouTube ya bagenda jisiba lekenja kangende kuigonde kongende nja kusimba bantu babulire si yona YouTube ya bwedi enfere obulira mami okubulira bali imba nyo wachi bafojinga ebintu ebitali bitufu mukazi yaliwo ne tunonye nyumba badda mabega nga bamukube bifanani omukazi nanyiga kuvoro tiyadda ngo mukazi naga batagenda kubawa nga footage wa atagenda ba tagenda kutula mu kamera achi mami auliza kasasiro wabo nze soke mami tu akaira tu abukanye chia katu chitadde nzi jagala mbere friend obufunye yakadde esimu yange bera ko ne nga nze ngenda kubanika sigenda kusirika baadi mampere zange ebiraba nsi nensi nga babiddako babikozesa batu kabe nyini ne bangamba twakoze ekisubi okula nga tusome namba y'omulenzi ono asome namba kubanga ebintu byange badde baagala ebisinga bye nga biyita mu mikono gyabo ku bintu saako okiwulira bo baagala bayite mu bubwe boogera nze bituke kuba ntegeerere okiwulira mami sinaako buzibu kuba nga nkimanyi kati bakutabbidde dda ate sigowekana abala bangi babatabbidde banyo no nyerinya sigadde mu bbanga naye nga soke sina buzumba de mbadde okulinya lya ki lya Katonda mukama yankuzizo tukano sikuze na mama sikuze na tata era manyi oba nvuddemu nja kusigala nga mpadde omulimu ate mukama agenda kunnongosa
ekyo kisubira. Siri muvubuka omwononyi, naye bayagadde banyonoone ku YouTube. Ate ku lw'okumukulukusa ku Monday ngenda ku YouTube ndala, ngenda kubanika bajja kakasa. Anti bayagadde banyonoone erinnya lyange mu bantu. Abantu badde bampa banteekamu obwesigwa, tebakyanteekamu bwesigwa. Bonnyini baaliwo n'omusajja omukulu yennyini God, bamuyita God Ruto, yennyini yaliwo wano, twali nabo. Omukazi baddeyi ne bakuba omukazi ebifaanani. Mami okiwulira, omukazi n'anyiiga nga tunoonya ennyumba. Abakazi abasinga bamu baati baagala ku bantu kubeera nga bakola ki? Babakuba ebifaanani. Omukazi we yanyiiga ne batwejjako ne beesungusungula, mukazi ne tufuna ennyumba. Omukazi abaana kimunfude w'ensula. Nandisuza emyala balingobye neyakaveera kanga ka green n'enzira myala mami nayo ekyali kusanyusiza. Kati we baddamu mbu baagala mujjako footage, omukazi n'agaana. Kati mukazi waba aganye nze ninamukwata ku mutwe muleete gy'oli. Omukazi agamba tayagala kamera. Kati ffe mami tumukolere ki? Mukolere ki? Nandi musisi mukono ne muleeta oli omuntu omukulu. Okay, tetwogera bingi naye nga ye gundi yaabwe yabafere kyo tumaze okizuula. Kale gwe ogamba nyiwaswa Emma takulimbangako, kituufu takulimbangako nga gwe naye manye yabafere. Ate ngenda kubaanika. Lwaki babimba wenyini aladde ajjangana ntiisa? Wogaana okola footage, nina obuyambi obungi nnyo, nina emirimu lukumi, nina emirimu ki? Sente sizifunangako wadde n'olukumi, sifunangako kikumi kyabwe. Kitegeeza bafere. Ngenda kubaanika bajja kakasa. Oba mwagala omanya tusi mwana muto, bwe namukubidde essimu ku makya ne mugamba God nga mazze okumanya buli kimu ne audio njiina, namukubidde ng'asaaga ne mugamba God oliwa, nangamba ndi wano ne mugamba jjangu kwe ku sente, njagala kuwa ku sente ezo, kye namugambye nangamba ndi waka jjangu nsange ne nninnya ne ŋŋende wakaawe. God oli omusajja yambadde emabega yabadde akasuka amaloboozi babadde ku church we natuukiddewo eya pasita Yiga kumpi we bampangisiriza n'abuddukako okumanya wadde mugezi bulijjo babeera aba era bulijjo mbasanga babiri n'oyo omusajja nga yeefuula ng'amuyamba ne God yamudduseeko kasi akitegedde ti ngenda kumuwa ssente yadduse ku musajja we n'ajja Yakobo mu nnyumba we twabadde mu maka we waka we bamufunidde era God bw'ajja nga musanyufu bitya nga tamanyi tigenda kumwambushinga ne mwambushinga mu mapinga ekiyekera okitegera okatiriza nze nakuba ebifaananyi nze nabikuba banange vidiyo zemugenda okulaba oba zemulabako ze vidiyo ezaakwatibwa nga bagenda okusasula ennyumba njagala ensi ogigambe naliwo nze nakwata vidiyo ezo anti wegigambe nze nabakwata vidiyo era nomukazi n'anyiiga naliwo nakubiradde okubuuza wosula ezo vidiyo zaakwatibwa budala olwokuba agamba ensi kati yakola nsobi ky'okukwata vidiyo ezo singa yali kusala yali mutemu kyali kiti tonnyonnyola kiti tolina ky'oŋŋamba tolina ky'ogenda kunnyonnyola ekyokuba nga bagambe nti naliwo kimala naliwo kibagambe nti naliwo naliwo waliwo abudu tokoma kuweereza osala n'ebigambo naye nga kyennyo ekyo busente oba bantu excitement gy'olabye ye nga nawonya obutakurekomendinga bwa muntu yenna biki biwandiiko zeyo gyesandibadde okugenda okunswaza nja kwebaza abachaachi ya Pastor Yiga mu budamiza nnyo omukulu ono bulijjo ŋŋamba oli wampisa naye kati abachaachi they are so brave okubudamya bwe kibanga kunze wali yakitinga bote omunaku nnya abachaachi abadde babeera naawe babadde bali kuki because wayogera ebigambo bingi n'ensirika kati nkakasanda ndi chaachi obadde wampisa nnyo gyebali nga nze munaku nnya ogeza efujjo lyonkozeeko so kati ababadde bannennya abadde baŋŋamba Emma musonyiwe sijja kumusonyiwa okujjako kumuleka because byengenda nfollowinga ne byengenda nzuula bizibu nnyo we shall not tolerate that nonsense abantu nga bwe tetujja kubaa mukisa mulala mbagulira mazima we have many people abaagala obuyambi abaagala obubayambi kati ng'oyo omu yanonera banne omuntu atukira okusituka n'agamba ngenda kusanyawo omukutu gwo do you know what it means singa God yagenze nalikinga audio zezo
nga sinamaze kumwambushinga kumuzingako singa audio za afulume ne zigenda ku YouTube channel ndala mwandize mumu okumpuliriza mbabuzo ekibuzo njidamu God singa yakute audio nga bayinaziza nye nga sinamaze kujidi saving era mchana wa France omwebaza nyo singa audio yagenze ku channel ezili ba ezaba blogger nga bimanye mpisa ezaba blogger bawa nembe iraza okwitegera eyo God audio singa yagenze kubanze banje bemanye bablo wange mbera za beba muvuyo okitegera ngekoragana yange nabo ntono nga eva bakunonya baba bagenda kukubira kana byasa shopping singa God ye yatuse mu mikono gya abantu bablo abanonya views wane channel kuru naba denge nda kubanje nyonyo naba denge nda baga mbaki oba okitegera sokati omuntu abadde amaliridde okunsanyawo oba okukwata kyana agyonooni ne bwankubadde mugamba mumpuliriza munzikiririzaamu naye trust yabadde egenda kusooka efe emboozi nga temunaba nakuloza kirala abantu ku mitimbagano zebbanga ne mbadde nammwe abasinga mbamanyi tubalaba mikono gyaffe nti leero be bambi bakubira ekikopo enkya be babeera against you gwekola ensobi okakasibwa ne Kampala be bagenda okulumba abadde bakusupportinga they are the same people bagenda ovaayo bakulumbe bagambe oyo twamulabadda oyo twamulabadda oba mukitegeera kati omuntu eyafunye ne guts n'amanyi ge yabadde ayogeza n'obusungu ge yabadde ayogeza God obusungu yadde yabadde abugyiwa oba mumfuna bulungi nnyo nze message zame nazisomye nnyo wano singa mbali ino obudde obumala ndandiwe twogera okuzisoma ne tusobola okulaba ekintu kino mbadde nkyabagamba nti bangi mwawereza obubaka ngaba nabunje Harriet Anisha wa Bobby Chebet Eunice Nasib Mary Mukoya na magembe jaria Imran Iga Mirembe Hope Ministries Ham Giovanni Green Gia Dana Aldana Mirembe Mbakire Proskovia Chomhanji Mariani Christine Chomugisha Eve 2019 Nabu Kenya Saina Batamuliza Kulamusiza Nuriyat Yasmin Nantabo Amina Safi Safi mwebale nyongere dela abasonde kwanga bichikwasa ne omulenzi ebimuza simenya mu musonyiwe mana babaga anti mutoba naye mukiroze ko omuntu omuntu tanza kuzimba bya datu zimbide n'obusungu gya badabu gye Kwa soda kutuzi mbili embozi na ajituwa. Na jana obadewe na ansaba uyane. Chita kita simu to. Abata mbaba jasina ambisa ambi. Zewa suwe mandero.